sanga bulijjo nze waso Emmanuel muli mutya mwena abatugoberera mwe balakadeke mwayo tuli ne banafa Rose Constructions katusubiye muli bulungi Rose Constructions ekola kubya kuzimba kuziro musanvu munana munana chinana munya insanvu mwe mukyenda mutano bajja kutekeatekera amakago bakubira plani bulijjo kusa kuzimba Rose ekikolera kudala bulungi nnyo enaku z'omwezi nga bulijjo tugeza ko tubawaayo na updates ku coronavirus omwendo guwa kutuusewa naddala wane waffe nga 14 omayi balangire bwekanaku nga 14 Minister of Health yalangiridde nti twafunye abalwadde abalala 21 21 cases ezafuniddwa okuva mu bakebeddwa 10, 5, 9, 3 aba truck drivers yes ne kitugattako omuwenda awamu ne tuba nga tulina abalwadde 10 kati bo abokitundu abakabereddwa around borders ezo twazuliddwa nti abantu 3 tebalina akawuka kano ngezaako bajjukiza nti guno omwendo gwe muwulira 10 twakawonyaako nga 2 kitegeeza tulina nga 10 bakyali balwadde nga 2 bakawonawo so far. Then ekirala bwe bagamba nti from cases from truck drivers but wa truck drivers the trucks ziyingira wane waffe abavuzi b'emmotoka bibaliko kati obulwadde kati bwe bagamba nti 303 cases oba abantu 3 bakebeddeddwa mu kitundu tebalina bulwadde baba bategeeza nti bannayuganda mwezo areas eziranye boda kubanga gavumenti yali yateekawo enteekateeka ndi amayumba gonna agaliranye borders around awa busi ya fufe mbimanye biranye borders ebyo baberenga bakeberebwa okkebera okw'obuwazi sofe mbera mwetuli ekyatukumide ku safe side ndi obulwadde mufe tebunazuulibwamu era tunawulira report yonna ndi oba mukomente mukyalogundi oba mukyalogundi mulimu obulwadde kitutakaseera wabula obulwadde buno obukeberebwa yabadde ayita ku border kati awe wali obuzibu porous borders wali obuzibu kati sawa embeera mwe tuli kisha tufule bit safe muko naye tekitegeeza ti musuule nanga mask si emboka egenda kuvuga okutandika agenda kusoma ezi 19 that is 18 lockdown gye tulimu lwegwa eneena ku 14 kati 19 twatandika afresh omuseveni ajja kuba tubuulidde kikiki ekiddako naye baateesetese nti okutandika ka 19 okufulumya ebweru nga tolina masiki ojja kunyonyola ekikututeyo so awe tuli currently updates muso zifuna zezo naye nga baneba baffe bakyali bubi Kenya obulwadde bungi nnyonyonyo bagenda mu 10 Tanzania bali 4 bagenda mu 7 plus South Sudan bayingira 2 you know Africa nerimu obulwadde ng'emitwalo 7 n'ekitundu briefly ensi yonna egenda kuyingira obukadde buna abalwadde mugana wange so ebintu si byangu edina katono awe tuli sofa naye twesabire ate ebintu bizokuba nga bituteererera.